Yes, ku PROJOURN Media atumutuye omukulu Ronald Mayinja azeemu okwambalira Bobi Wine. Buli omu atumutu ayagala comeback atumutu asoka kwesoga nagezesa ku filifez eyomukulu Bobi Wine. Ngakakomawo mu ggwanga erya Uganda ngavate mu ggwanga erya America gye yali awangukidde ne famire ye kyaddaki yatuukidde mawulire era mu kutuukira mawulire ngagamba nti yawulire nti naye Bobi Wine yali yamuwa omukisa oba giyite chansi nagamba ye talina chansi ya Bobi Wine nemu gye yeetaaga olw'ensonga nti Bobi Wine talina kyamwongerako ate kw'otadde ne famire ye nagamba nti ye ne Bobi Wine kituufu kiri nti tebali kwatagana ate tebasobola kwatagana kuba bantu banjawulo nagamba byonna byazze akola naddala nga bifevalinga ekibiina kye kya Nuupu ye tamuyinaako buzibu naye abeere gyali ate Bobi Wine abere eno yenyine jali abantu abasinga tetumanyi obalwachi buli comeback je bagala okola ate mato basokera ku mukulu Bobi Wine omukulu ono Ronald Mayinja era yagambye nti byonna byazayogera tagenda kwetondera Bobi Wine kwotadde n'ekibiina kya Nuupu atalina yadde ekibi kye yabakola nagamba Bobi Wine ambulesinge kuki byenjagala na byonna biyina okuzimba nazimba emunyonyo talina kyakyangamba ndowooza owulira omukulu Mayinja naye bino byonna babyogera olw'ensonga nti baagala okwegula eri MK kw'otadde ne muzeeyi ate mwatu olwo babawe omusimbi basobole okutambuza emirimu gyabwe naye mu maaso g'abantu bukyayi bwe baba basize PROJOURN Media.